الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. abalungi abatulaba olwaleero nsaba musikirize tulabe omulamwa ogamba nti الرجاء kubanga omusomo gwaffe ogwaggwa gwali kukwatagana ku kye bayita al khawf kitegeeza okutya. kati olwaleero tugenda kulaba kye bayita الرجاء egamba okuba n'essuubi. Lwe twalaba okutya Allah, leero tugenda kulaba okubeera n'essuubi mu Allah subhanahu wa ta'ala, kubanga ebintu ebyo bibiri bitambula byombi, al khawf min Allah, okutya Allah subhanahu wa ta'ala, n'okubeera ate n'essuubi mu Allah, bitambula bibiri. Ekimu bwe kisinga ku kinnaakyo omuntu agwa mu nsobi. Omuntu bw'atya ennyo Allah, kwegamba n'atya olutya kwegamba olusuukiridde n'asooka w'alina okukoma ate aggwamu amaanyi, aggwamu amaanyi n'atandika kwegamba n'abireka bulesi n'okukola emirimu emirungi. Lwaki? Kubanga agamba bannange Allah alina omuliro, Allah alina kino, Allah alina kino, Allah alina ebibonerezo ebinene, ate nakola kino ne kino ne kiri, Allah tajja kunsonyiwa. Omuntu n'abanga atidde ennyo Allah, n'atuwa ekiseera n'aleka buli kimu, takyasaala, takyakola, tunaalabire nze ebya Katonda nabivaako, ekyo ate si kirungi. Ate omuntu waba n'essuubi ng'ate ly'amaanyi nnyo nalyo, ng'alina essuubi ly'amaanyi mu Allah, ate era nakyo aba ayonoona bw'aba n'essuubi nga tali mu kutya. Ate atuuka ekiseera n'aba ng'akola by'ayagala, anywa omwenge, tasaala, takola mirimu mirungi, naye agamba Allah musonyiye, Allah ajja kunsonyiwa. Ate oyo n'aba nga naye asobezza mu mbeera bwetyo. Kati ne kiba nti omuntu alina okubeera ng'abeera bayina al khawfi war raja, ng'abe awangaalira wakati w'okutya ate n'essuubi. Kiba nti Allah yagamba abaddu be abakola ebibi ebikyamu, saba Allah atusonyiwe ffenna ya Rabbi. Allah gati qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yagamba Nabbi Muhammad atutegeeze kigamba abaddu bange abo, olaba yabayita n'abaddu, yabayita baddu be, gamba abaddu bange abayitirizza okukola ebikyamu, abeedibaze, abasusse ekkomo mu kubeera nti boonoona, bagambe nti la taqnatu min rahmatillah, temuggwangamu essuubi, temuggwamu ssuubi mu kusaasira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, temukutukawo na kusaasira kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, mazima Allah subhanahu wa ta'ala asonyiwa ebyonoono byonna. N'olwekyo olw'obujulizi obwo Allah subhanahu wa ta'ala bw'atukoowodde olukoowoolo olwo Allah lwe yatukoola mu Qur'an, ng'akoowola nze naawe kuba ffenna tuli basobya, tugwa mu nsobi. Kubanga obukkiriza bw'omuntu bulinnya ne bukka, al imaanu yaziidu wa yanqus, imaani oba obukkiriza bulinnya ate ne bukka. Yaziidu bittaa'a, kasitako okola omulimu omulungi, n'osaala, n'osaddaaka, n'oyisa bulungi abantu, n'oyisa bulungi abeetaavu bamulekwa n'abalala, n'oba mulungi ng'okola emirimu emirungi, obukkiriza bwo bulinnya. Ate wa yanqus bil ma'siya, ate era obukkiriza bukendeera ng'omuntu akoze ekyonoono, ekibi, akoze ezambi. Omuntu teekawo ekibi kyonna kyaba akoze, buli kibi kikendeeza obukkiriza bw'omuntu. Omuntu buli wakola ekyonoono ekibi, imaani ye ekola ki? Ekendeera. Kati ffenna tuwangaalira mu mbeera eyo, oluusi erinnya, obukkiriza bulinnya, imaani yo n'erinnya, ate oluusi obukkiriza bwe ne bukola ki? Ne bukendeera. Naye omuntu alina okubeera nti bw'akola ensobi yonna, bw'agwa mu nsobi yonna, kuba tugambye ensobi eyo ekendeeza ku bukkiriza bw'omuntu, alina okudda mangu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala, ne yeenenya n'akola tawuba, n'asaba Allah abeere ng'akola ki? Abeere ng'amusonyiwa. Eyo yalina kibayita raja, okubeera ng'oyina essuubi mu Allah subhanahu wa ta'ala.
bw'oba ogudde mu nsobi odda mangu mu maaso ga Allah n'omusaba abeere nga akusonyiwa. Kiba nti الرجاء في الله okubeera n'essuubi mu Allah subhanahu wa ta'ala kwe okubeera nti ofuna essanyu mu mutima kwe okubeera nti ofuna essanyu mu mutima huwa al-istibshar biwujudi llahi wa fadlihi ofuna essanyu mu mutima gwo olw'okubeerawo kwa Allah olw'okuba nti omanyi nti Allah gyali ate nga ng'okimanyi nti Allah mulungi mu mutima gwo ng'okimanyi nti Allah gyali era Allah mulungi Allah alina ebirungi bingi. والطمع في إحسانه وطاعته n'okubeera nti osuubira ng'owulira oyagala ng'olina essuubira okubeera nti ofuna ebirungi okuva ewa Allah ng'olina essuubi nti Allah ajja kukuwa mu birungi bye Allah ajja kukuyisa bulungi mutima gwo nga gw'okikakasa Allah mulungi gyali era Allah ajja kumpa mu birungi by'alina. wataalluqu lqalbi bih n'obeera ng'omutima gwo oguteeka ku Allah. Tuli mu kunyonyola kigambo arraja kigambo okubeera n'essuubi mu Allah arrajau fillah okubeera n'essuubi mu Allah kukubeera nti omutima gwo musanyufu olw'okuba nti Allah gyali era nga okakasa nti Allah mulungi era ajja kumpa birungi bye era ng'omutima gwo gwekutte ku Allah subhanahu wa ta'ala washuuru bithiqa wattamanina lihusuli ma inda Allahi min alkhair wannaim fi dunya wal akhirah n'okubeera nti muli mutima okakasa olina obukakafu era oli mutebenkevu nti Allah subhanahu wa ta'ala ajja kuwa ebirungi bye Allah ajja kutuusaako obulungi bw'alina Allah alina ebirungi bingi ku nsi kuno ajja kuwa ebirungi Allah subhanahu wa ta'ala ku nsi kuno ne ku lunaku olw'oluvannyuma olunaku olw'enkomerero era ng'okakasa nti Allah ajja kubeera nti akutuusaako ebirungi ebyo era ng'okakasa nti Allah ayina ekisa ky'amaanyi mutima gwo ng'okikakasa nti Allah musaasizi nnyo naye awamu n'okuba nti okakasa ebyo byonna maa al-akhdhi bil asbab n'obeera nti oteekawo enkola oba kwegamba we oteekawo ensonga ekutuusa ku bulungi Allah bw'ayina ekyokulabirako ng'osaala oba ogudde mu nsobi osaba Allah akusonyiwe wabadhulul juhud n'okubeera nti okola ebirungi osaala essala weewale ebikyamu nga bw'osobodde naye bw'oba ogudde mu kikyamu ate ng'odda mangu n'osaba Allah subhanahu wa ta'ala wattawakkul alayhi n'okubeera nti Allah omwesigamira husnu dhanni bih n'okubeera nti Allah omulowolereza kirungi nti Allah ajja kunsonyiwa Allah ajja kukkiriza emirimu gyange emirungi essuubi ettuufu ng'omuli mutima okakasa Allah musonyi Allah mulungi Allah ajja kungaziyiza ku nsi kuno tulina okuba ne raja ku nsi kuno tulina okuba n'essuubi ku nsi kuno ne ku lunaku lw'enkomerero kwegamba ku nsonga zaffe ez'oku nsi ng'omanyi nti embeera yo gy'olimu etali nnungi ng'okakasa muli nti Allah ajja ginzijamu Allah ajja gimmalira ndi mwavu naye njagala kugaggawala naye obulina obba n'essuubi mu Allah nti Allah ajja kumpa Allah ajja kumpa ku nsi kuno njagala kufuna jjana tetulina kwekubira ku bya dduniya byokka wabula n'ebya akhira ate byo nga bye bisinga obukulu n'ogamba nti Allah ajja kummalira Allah ajja kunsobozesa mbeere nga nfuna ejjana naye wamu n'ekyo ng'oteekamu amaanyi bw'oba ku nsonga za dduniya ng'ogenda n'okola n'ofuluma n'okola oyagala bugagga naye olina okugenda n'okola noonya omulimu oyagala jjana ya Allah subhanahu wa ta'ala olina okusaala essala olina okukola oteeka mu nkola amateeka ga Allah tabaraka wa ta'ala awo nno we tunaaba mu mbeera eyo we tujja okutuuka ku birungi Allah subhanahu wa ta'ala byayagala katumanize n'ensonga aya eno Allah subhanahu wa ta'ala yali atunyumiza kyafeeyo kya nabbi tata wa Yusuf yabula naye Yusuf yabula ne muganda we ne babula taata waabwe naye Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza yagamba nabbi oyo yagamba abaana be bagende banoonye Yusuf ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wala tayasu min rawhillah innahu la yayasu min rawhillahi illa alqawmu alkafirun yagamba abaana bange mugende munoonye Yusuf ne muganda we
era temuggwangamu essuubi, temuggwamu essuubi mu kusaasira kwa Allah, kubanga omuntu yenna aggwamu essuubi mu Allah subhanahu wa ta'ala abeera mukafiiri. Tewali muntu aggwamu essuubi mu Allah okuggyako omuntu nga mukafiiri. Ekyo nabbi oyo alina essuubi nti ajja kutuuka ku baana be, era Allah mu suratu Yusufu ekyafaayo ekyo mwekiri, nabbi oyo yatuuka n'alaba Yusufu abaana be bonna babiri yabeeranga abafuna oluvannyuma lw'okubeera nti baamubulako ebbanga. Naffe ku nsonga zaffe zonna ez'engusi n'ez'enkomerero tubeere nga tusaba Allah era nga tubeera n'essuubi nti Allah ajja tutuusa ku birungi bye twagala ku nsi kuno n'ebirungi ebya akhira ebitaggwaayo, ebirungi eby'olunaku lw'enkomerero ejjana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tubeere n'essuubi olw'okuba nti Allah ajja gituwa, naye awamu n'essuubi eryo tulina okukola ebitutuusa ku jjana eyo. Tubeere balungi, tusaale essala, tukkirize Allah subhanahu wa ta'ala, tuleme mugattako kintu kyonna, tuleme kukola shiriki, tuleme kukola bintu bya kugattako Allah, kusinza birala ebitali Allah. Tulongoose ensonga zaffe, embeera zaffe zonna ni Allah subhanahu wa ta'ala, n'embeera wakati waffe n'abantu biidhnillah tujja kutuuka ku ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byatutegekera. Hadha wallahu a'la wa a'lam wa barakallahu fikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.